kaleega bica mungi nnyo mu Uganda. Abantu bagwangana mu bulago, abalala beevuma. Simanyi kuvuma bwe kuyinza kuwangulira buwagizi. Bwe mba sikkaanya Oweekitiibwa Kaawaasi ne muvuma, ettaayi eno gy'ayambadde neeva mu bulago mbuusabuusa. Era okujjako akaseera ako w'omuvumira, oluusi bavuma nga bisesa, abantu bayinza okuseka. Naye emirundi egisinga abantu basunga oyo avuma. Ayogera ebitajja, amansi entungo oyo basunga, naye wano mu kusooka bayinza okuseka. Oyinza n'okuseka n'olowooza nti bakuwagidde. Amagezi gempa bannabyabufuzi bawuliziganye, bateesaganye, basinganemu ekitiibwa. Ekyo kikwata ku bali mu ludda oluvuganya nga boogeraganya n'abali mu gavumenti. Naye mu budde bwe mukikwatagana n'abo abali mu ludda oluvuganya bokka na bokka, n'abali mu gavumenti bokka na bokka, kuba yonna yonna enkaayana gye ziri. Basinganemu ekitiibwa. Obwetoowaze kintu kikulu. Bw'oba oyagala okutegeera obwetoowaze omugaso gwabwo, wuliriza oluyimba lwa Miisa Kisemakula olupya, baluyita nti emirembe engalo. Kabaka teyamusiima, muwulirize oluyimba olwo. Fenna abali wano tetuli ba kitiibwa, fenna tusaana otuwuliriza. Bw'obeera omwetoowaze ojja kufuna bulungi amakulu g'oluyimba olwo. Naye na buli munnabyabufuzi alwetaaga. Nammwe basenkulu mulwetaaga. Mwe mulowooza mwe musoose okukulembera ebitongole bya Kabaka. Waliwo wano omuweereza wa Kabaka yagenda n'atabukira minisita. N'amugamba si gw'osoose. Ne bwe mba sinze nsoose nimba mukamaawo. Naye nasoma n'akatabo ka Bill Clinton nga waliwo omusajja bamuyita George ng'alima bimuli mu White House. Abapulezidenti nga bameka y'abalimira ebimuli, bapulezidenti bajja ne bagenda. Kyeyali agezaako ga n'oyo George muwe ekitiibwa kye. Awo nno obubaka buno eri bannabyabufuzi okuwuliziganya, okuteeseganya, okusinganamu ekitiibwa wakati w'abali mu gavumenti n'abagivuganya, ate n'abo mu biwayi byabwe buli kimu. Abavubuka baliwo bangi wano, mbawa amagezi mwettanire omutimbagano. Guliko emigaso mingi. Omutimbagano guyinza okukuganyula oba guyinza okukunnyika. Gw'olina okusalawo. Gw'osalawo. Kati abantu bangi bayimiriddewo ku mutimbagano, batunda ebintu, abamu basomeddeko emisomo, bakola ebintu bingi, bayize ebintu bingi ebiri mu nsi. Abalala bali ku byabuwemu. Oba kuvuma, oba kukola kutya. Mwalaba omuvubuka oyo yali avoola Ssaabasajja Kabaka. Ne tumunyweza. N'abalala beegendereze tujja kubanyweza. Otunulira omulenzi ng'oyo mwana muto. Omutunuulira n'omusaasira n'omusaasira. Waliwo eyampeereza obubaka, tukusaasira, nze Michael ow'omutima. Omusaasira kuwe. Namugambye saasira bali, Yesu baali bamukomerera yagamba atya. Basonyiwe kubanga namugambye bali bw'oba osaasira, bw'oba osabira, sinze abo aboogera bino biri. Mulaba ettaayi teteredde bulungi. Amda shida.
omutimbagano abavubuka mugweyambise bulungi ndowooza muntegedde. Naye nsaba ne gavumenti eyimbule bonna abaakwatibwa olw'ebyobufuzi. Abamu bamaze emyaka 3, abalala bagisusseeko, batugamba nti babalanga butujju. Obujulizi obubaluma ku butujju babuleete. Nze bandabikiranga ab'ebyobufuzi babate era enteekateeka zonna ezisobola okuyimbula abali mu makomero olw'ebyobufuzi nziwagira. Ekitiibwa Sipiika nga mmaliriza, njagala kugumya Obuganda nti ebitusoomooza tubirina, naye obumalirivu bwe tulina okuzza Buganda ku ntikko tebusalikangako n'akatono. Era obubonero bwonna wano nfunzizza ensonga nga 15 bulaga nti tutambula tugenda mu maaso. Kabaka bw'atabeerawo mu nsi ekitusoomooza nnyo, naye mulimu gwaffe ffenna abali wano n'abali ebweru okulaba nti emirimu gy'Obwakabaka gisigala gitambula. Kabaka atusange tuwoze olutabaalo. Tetwagala kubanga ono gwe baawa ebikozesebwa. Mukama wange watuwa ebikozesebwa n'ovaawo n'ogenda. Netugamba tetweteekera katukulinde. Oyinza okujja n'obitubanja. Olugero mulumanyi mu Bayibuli bagiyita talanta, naye ndowooza baali bagamba bikozesebwa. Oli yagaba entandikwa ya migigi 3, ate ye n'atambula n'agenda nannyini talanta, nannyini ntandikwa capital. Bwe yadda n'asanga ono omujagujagu ng'ebikozesebwa abizaazizza, yamugamba mbeera ku lusegere. N'addirira n'amugamba naawe sembera kumpi. Oli atalina kye yakozesa mu bikozesebwa bamugamba fuluma ebweru, temumuwa na nnyama. Akati tukole ebisoomooza weebiri naye tukole Obwakabaka butambule. Ssaabasajja Kabaka bw'anadda nga tuwoza olutabaalo. Ssaabasajja Kabaka wangaala.